Nzewa so Emmanuel tusinzira Kampala Uganda mujebale kuje mukwasaganya katuye muri bulungi nyonyongero babuzako mujebale ko buli omuwoli agamba kyo mukyala Liz Faith Kaweesi ya oliotya webale nyo jo kwasaganya una osinzira okutumindeko no mukuru Isma mwami Isma Sembiro oli Massachusetts nkula musiza webale nyo nabira mami omugaye mutumide nyo omugaye ya mwebale kwe kuma nyo wangambi ebintu anyway nja kuita aga Mr. Isma Sembiro obye ku binyonyola kubutambi utambula tambula utambula tanga tanga kunsonga za bannafa baye bweru kale kantandika no yini mu story no wa njaji weleza bannafa mu nabale mu USA mwina buli kiso ndo bantu USA nkutumide yes okutine mukono gwa mita Kara Hule Rose Mrs. Kara Hule Rose goli Michigan Flavia Namulindwa yazadde bannange yazadde Flavia Namulindwa yazadde omwana eyandibaddenga third born ya munjaule third born wadenga abana ina babiri kubanga inayo mugu yazala nafa ekyo mukijukira ero mukama mumuze mirembe omoyo gwe then aina babiri currently abaliwo aina baby boy ne baby girl yasoka ne yegana nti atali lubuto nene nebuzo utota kulanga luda mugongo lukula luda maso lwa mali luvayo tuge tubaga yito ne mane mtuwe mulawe mula nenga lwato gede mazima ya muzadde katagena tugamba chichilala so ya muzadde tata wono mwana ye muvuko yegomula bako ovuko yamanyage gakwekedwa nnyo neboga benjaludde batoswa gafuna wabula ina nyini project manyidwa nga pizza festival yes pizza festival jwate kama Kampala ono mujimanyi buli mwaka oyo lodi nanyini pizza festival ye ba wa Flavia Namulindwa currently mu bibali mu America jebali Namulindwa alakola ku Bukede TV gafuluma galindi mbyagobwa okusinza kugava musonde zenjawulo ola ideologies ezo kuangalia bagira people power mbo nagobwa juke laga na kwesimbao eliye wabe gomba eba gigomba east side zeli wali ne mama inja Ronald Mayinja na ye nala banga ino kubomba item agenda atemu America abanya basinga bali mu America yo mukwanu gwange mchala Rose doctor tele kunga manti it's a land of what opportunity abagende obakiriza anti it's land of opportunity so jari muso kumuwe shingira okuzala obulungi omwana yoyo guyazadde baby girl abamwana yandi bade mwana wakusatu ne ye munango omu ya scam kati nabanga alina abana bameka babiri tata amanya twaganonyeza buli nsona ne gatubula ne yeyo msajja gumula bako owa pizza festival ye bawa Flavia Namulindwa currently gwali na muchi gwali na mwabana obumfuna bulungi nyo era third born yoyo nanyinichi yananyini mwana so awe tuli nzeba so Emmanuel tusinzira ku Uganda lifestyle okubanga tubatusa kujja okubanga tubategeza just in case nga namanya tusobola okubanga tugafuna.